kutegeeza Obuganda bonna amawulire amabi agatuukako bwe twaviibwako munnaffe Joyce Robins Mpanga Oweekitiibwa abadde omukiise wa Kabaka mu Lukiiko Olukulu olwa Buganda. Ate era mu kkooyi erimu yaliko minisita mu gavumenti eya wakati kunyolwa nnyo ddibu ddene eri Obwakabaka bwa Buganda. Kinajjukirwa nti yazaalibwa mu Januari nga 2, 1933. Ate era afudde mu November nga 18, 2023. Mu enteekateeka ez'okuziika zonna zitandise ez'okuwerekera munnaffe ono era ng'Oweekitiibwa omumyuka owookubiri owa Katikkiro wa Buganda ono ye Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa yafulumizza enteekateeka n'alonda akakiiko akagenda okukuliramu byonna ebyokuwerekera munnaffe ono Oweekitiibwa. Era nga mu kakiiko kano kakulemberwa Oweekitiibwa Patrick Lwagga Mugumbule omukubiriza w'Olukiiko lwa Buganda nga kuliko ne mumyuka we Oweekitiibwa Ahmed Rwasa nange kennyini abagenda okubeerawo okulaba ng'okuziika kuno kugenda maaso. Mu bimpimpi ku lunaku olwaleero wajja kubaawo okusaba ku St. Stephen's Church Lungujja ku ssaawa 7 zennyini. Ekkanisa eno omugenzi mw'abadde asabira ng'era babadde banne nnyo basuubira okufuna okusabaawo ku St. Stephen's Church Lungujja. Ate ku lwokubiri twongere okufuna okusaba ewaka ew'omugenzi Lungujja era nga gujja kubanga kutandika ku ssaawa ez'olweggulo. Ate ku lwokusatu entabiro yonna ey'okuwerekera munnaffe ono egenda kubeera ku lunaku olwokusatu nga 2, 2023. Tusuubira nti tujja kubeera ku St. Paul's Cathedral na mirembe ku ssaawa 8 gwennyini bonna bannaffe abanaayagala okujja kumuwerekerako bwebajja okubeera awo mu service eneebeere na mirembe. Ye service egenda okubeera official era tujja basaba mutuuke mu budde mukuume ebiseera. Ate ku Lwokuna nga 2, 3 mwezi guno gwennyini 2, 2, 3 bwe tujja okuwerekera munnaffe ng'era ajja kuziikibwa emaya manyiyo bulungi awo ku lw'e Masaka ku ssaawa 5 zennyini okusaba kujja kuba kutandise. Ate ku ssaawa 8 munnaffe oyo agalamizibwe. Tumanyi bingi nnyo Oweekitiibwa ono emirimu gy'akoledde Obwakabaka obutaweera koze emirimu nga teyeerekereza. Ate era ne mu Lukiiko lwa Buganda olwasembayo yaliyo ng'aweereza emirimu kyannaku nnyo kubanga yalinga atusiibula mu lukiiko olwo. Tulaba nga tufunye ebizibu bingi nnyo ebyokuviirwako bannaffe mu ssabbiiti eno. Naye katusabe Mukama Katonda agumye ab'enju y'omugenzi okuli n'Oweekitiibwa David F.K. Mpanga, minisita wa Kabaka ow'ebizimbe n'ettaka nga ye mutabani w'omugenzi ono. Tubasaasidde nnyo, gutusinze nnyo ayibeene. Ab'ennyumba y'omugenzi tusaba Mukama ayongere okubagumya. Gutusinze nnyo ayisa abasajja Kabaka twakomye bubi. Bwe tweyongerayo ate bba abatuuze abasoba mu bibiri basobeddwa ew'okudda oluvannyuma lw'okumenyebwa kw'ennyumba zaabwe mwe babadde nga basula. Kakati ezimu ku nnyumba